Akatambi kano kaze kaitingana ku mikutu emigatta bantu bagite social media nga kali mu Ddereeva omu Essiga Ddereeva nga yeemulugunya kusasula obubi. Ddereeva ono yategeera ekisenga Sambira mu katambi kano agamba nga bw'abadde asasula 2,200 zokka ng'omusaala ate ng'akola nnyo atalina kuweebwa nnaku ziwummula. Mulamu. Ndi mulamu. Nibwe mumpite encya, nibwe mukola ki, ndi mulamu. Tufuna senti ndala, ofusanga oli afuna milioni 3, opi, oli afuna 4, opi, nze mfuna 2, opi, oli afuna 6. What is that? People, revise. Amukisambira standard, mva bujiri, jebanzala. Embeere ne wayiriza Essiga Ddereeva okuvaayo okusamba gy'ebyo byayogeddwa Ddereeva wali mu katambi kano kyerigambye nti bino bya bulimba. Okusinziira ku muteesiteesi omukulu w'Essiga Ddereeva Pius Bigirimana agamba nti Sambira abadde asasulwa bulungi omusaala gwe gubadde gusoba mu kakadde kamu. Kyakisambira aleke kubalimba. Kisambira afuna sente ngeza ba drivers abalala bafuna. Simi twara abiri yoka. Kisambira afuna sente nyingi. Afuna kumpi milioni mu ne mitwara abiri. Arawe nsize mitwaro nsanvu. Sara ne mitwara abiri mu mukaga. Konsolidate arawe nsize mitwaro nsanvu mu etanu. Bigirimana agamba nti ekikolwa Kisambira kyakoze ky'okuyitira ku mikutu gy'emitimbagano galaga okwemulugunywa ku kire kyamu n'agamba nti yandibadde ayitira mu mateeka n'emitendera gy'Essiga Ddereeva gye lyateekawo okusobola okulaba ng'atuusa okwemulugunywa eri bakama be. Kisambira alina association y'aba drivers wa lwaki tiyabulira mukama waabo wa drivers nti bamunyigaho batafuna sente. Alina transport officer, alina secretary, alina mukama we. Nange ndi wano lwaki tiyaja nambuulira oba waliwo kimunyiiza. Mu kiseera kino Bigirimana agamba ng'Essiga Ddereeva eri amazedde okuwandiikira Kisambira ebbaluwa okulaba ng'atuukirira bakama be ayongere okubatuusaako okwemulugunywake kuno kwalabikidde mu katano wabula nga mu kiseera kino Bigirimana agamba nga bw'atannaba kubaddamu. Namuwandiikire anziremu ampandiikire ambuulire kiki kimukozesa ebintu ng'ebyo. Bigirimana okwogera bino abadde ayanjula enteekateeka namutayika Essiga Ddereeva y'omwaka 2023 nga mu kwanjula enteekateeka eno ategeeza ng'Essiga Ddereeva bwe likoze omulimu omunene ennyo mu kulwanyisa enguzi mu makooti ag'enjawulo. Mu kwanjula enteekateeka eno namutayika Essiga Ddereeva Pasi Bigirimana era ategeeza nga bwe bongedde okuyingiza abalamuzi abajja mu makooti nga kw'otadde n'abo baregistramu n'okulaba nga bamaliriza ebizimbe bya kkooti ez'enjawulo gamba ng'ekya kkooti ensukkulumu. Supreme Court Court of Appeal nabagambye omwaka guno tugezaako okulaba nti biwedde. Twali tusuubira nti mu February tujja kuba tumaze naye wali ebintu ebyayongeramu nga firefighting equipment za rifti tizatuka mu time company yali genda kusupplyinga tiyasobora wali ntaro ziryeyo na kati ni contractor nafuna rifti endala kuva mu Japan. Wabula nga buli mulimu bwe gutabulamu kusoomoozebwa Essiga Ddereeva era yitegeeza nga bwe likyalina okusoomoozebwa okw'amaanyi mu by'ensimbi wamu n'ebikozesebwa. Wamu n'ebikozesa wamu n'okusoomoozebwa okulala. Karonna Kibuule, Dawood TV, Amasukulumu. Hey, nga judiciary, ndaba tukigezaako bye twasuubiza kumbi 90% byonna tubikoze. Of course wakyalimu obusongasonga butonotono bye tugezaako kulongoosa.